mundu bwe bankubya mayinja. Bankubya mayinja ninza olaba nga kuliko n'omulaasi yavudde omabobi nga ayine mundu ne nzirukawo. Bakubya amasasi mu bbanga nze ne nziruka. Kati awo ngenza obuwulira ate ku social media buno bukakinsa nga bali nsa okukola ekyokupositinga mu sipapa yabadde n'amasasi yabadde n'ab'emmundu nsina wa mundu. Bobo kinyini bibalasi bo agambye omusirikale yabadde mulasi bo bobo ni bibalasi era abasirikale babadde omulasi kwanze bujo mbulaba nga nti atende kabayeke nze olaba labi na nategedde nti olutalo lutandise ne nziruka nindo vira twabadde mu mmotoka abantu babiri nze ne bulaba bwe twabadde waliwo kamera nsobola okulaba nti mulanga babadde bali gikuba novaayo nti abasajja mu bo kinyini nyini nze ne nziruka ebirala awo nange mbiwula bubulizi. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Si vous avez vu ça, vous avez vu ça. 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 Vous Wasinga wasula mu nyumba za mama babo kati bali abalala mbabatia abana babira abafa abainalimu oba abogira inalimu tulosa kugira nenze wempitawo ngabali okabogira kati nzamanyo yitawo ne banyimiriza buli banyimiriza sipa batuli bavu tebo amuna sente nyumba wayo bonna sina gwesi wabonna bonna ne wabani sina gwesi wanga kusinda awo bonna njagala bave kukamira bogira bonna bonna okutandikira ne wababogo eni wabwe yinyi yali nyumira lwa kwano nalaba muzeyi ne mubishukamu ni baganda bibonna bonna nze ngamba wasinga nzabadde abawa naye kati banyimiriza ne kuva dda emyaka gyonna yo kamera waliyo kamera eri awo nibo bagira abaguli w'empito nno yiyirawo byate be banyimiriza sinzayiyira naye be banyimiriza kati jjo omuyeye omanya waye babuboyi nawe mbamanyi nze nali mbadde kuno babuboyi ayina bino ebyogamba nti mumulage gwe kati nze kale wenalenga bali kunkuba mmeja ne nzituka ne nzaawo naye Bobi Wine ddala ayine mundu Bobi Wine oba muwayiriza sisa agamba nti Bobi Wine yagiina naye abayaya ababadde ne mundu babadde mu kifo kya Bobi Wine kagamba ab' emundu baavuze mu motokayo balina ne buvidiyo obutrending akavidiyo ako waye nange nkalabye awo nange nkalabye naye nga sinza oyo ali mu vidiyo era gyetegereze bulungi ani abadde atambula mu maaso nga bamuwerekera oyo sinze gwe wetegereze vidiyo ate wasobodde okuteeka sewa abantu nnaku zino abantu baeditinga ebifaananyi omudayinza okueditinga n'abanga gwe kinyini nyini nze sinza kufaanana kamino bya editinga emyaka egyayita nga olabye ddala nga nze mukirege ayine kamino bifaanana bya editinga nti omuntu abuuka ekikomera naye nga baeditinga byeditinga kati omuntu asobola okueditinga n'obanga ye nnaku zino olwakuba abantu obeera nnyo ku social media ne balaba ebya ku social media kyobola nawe mbabugoyi akalulu kano tebagambye kabavubuka kabalemi wakona de siri bigobera naye banganye kabalemi naye kabalemi basinga abantu ku social media naye wano wansi ku ground tebaliyo babeera mu kuvuma abantu kwadi nze wembeera muvubuka munnamu lwaki mba munkuba amayinja mba muyina okola ki okunsendasenda nzire gye muli kuba ne bepa we mbadde ngiteeka nga musente baali balina kunziza mpolampola bankomyewo naye nga baŋŋamba lwaki bankomyawo natebanvuma wabadde oyimiridde awo ng'okolawo ki we bakkubi be banyimiriza abo owaye kuseguya semanyi muyina obuyinza okusookgenda kamera za gavumenti ne babawa katami nadde nyimiriddewo n'abapawa baŋŋamba baavu tebalina mu kikumi era nyimirawo ne mbawa kuba bavubuka bannange nadde mbawa ku ssente era ebiseera ebisinga lwe luguddo lwange mpitawo buli lunaku awe mpita ate nno lwe mpitawo we mbasangawo be mmanyimirira bye bannyimiriza nti sibaba tuli baavu tetuna kyakule bobo ntatuwa bagamba wazeeyo n'ekiro n'owambayo n'okuba togamba oti kati we wasobodde oku kyogamba tebalina simu zikwata ebifaananyi nze ali mpamba ntya bo bandabyewa kyogamba owaye tebasawo kyogamba wabulayo omuntu akuleteeka ekifaananyi kyomubyasikaobuyeyanze bandabyewa oba banyiivu nti wagamba okugula ekitebe kyabwe awo wonna ogulewo ettaka bayinza yetwadde ne pulaani nsenda kuba waliwo abaana badde baŋŋambye banoonya wakukolera woshimibe yaabwe nga ntono ne baŋŋana sipapaati bagala otugulira ekifo ekyo kyebakoleramu miitingi ogula ekifo ki wali ekifo kyebakoleramu miitingi ekyo kya Bobi ekyo naye nadde ndi muntesagana nabo kuba nadde nkubi nayogeddeko ne John ne mugamba bwogere sente mangu kuba abaana banoonya wo bakolera nga nabbawayo akasente
Je ne sais pas si vous avez un peu de temps.